waliwe yambuziza nti awulira nnyo abantu nga bajuliza bandi. Banji nga bagamba nti va ku mwana w'abandi, va ku mukyala w'abandi, va ku musajja w'abandi, abalala nga bagamba va ku bintu by'abandi. Naye abaffe bandi abeera ayogerwako yaani. Tula wansi, omukono yegeke tamalyo ndukuvire ku ntono. Munnange mu 1379 ng'omulangira Kimera ava e Bunyoro okujja okulya Obwakabaka bw'e Buganda yajja n'abanyoro abaamuweebwa omukama wa Bunyoro eyali ayitibwa Unyi. Abanyoro bano abaaweebwa eddimu ly'okuwerekera omulangira Kimera baali bakulirwa omusajja eyali ayitibwa Bandi. Abanyoro abo baakola omulimu makula bwe baatuusa omulangira kuno nga mulamu tteke. Omulangira bwe yamala okulya engoma yasembeza nnyo abanyoro bano era abasinga n'abawa ettaka n'ebyobugagga nfofoolo mu Buganda. Abaganda baalwaddaaki ne batandika okwemulugunya wabula Kimera yabakomangako ng'abagamba nti abantu abo be baali bamuyambye mu lugendo lwe kale nga tekyali kya bwenkanya singa Abaganda bababoola. Kimera yagamba Abaganda nti abanyola abo baali bafuuse bantu be ng'Abaganda nabo bwe baali. Abaganda bakanda kugamba Kabaka nti abo tebaali bantu be kubanga baali bazze n'abandi nga n'olwekyo baali bantu b'abandi. Awo nno Kabaka Kimera we yabagambira nti oba baali bazze n'abandi nga bantu b'abandi kale tebayiikirizanga abantu b'abandi. Abaganda baasanyukira nnyo Kabaka waabwe okwegaana abantu abo era okuva olwo ne babeesonyiwa. Tebaddamu wadde okubayiikiriza nga ne bwe basanga Omuganda ayiikiriza abantu abo nga bamugamba nti va ku bantu b'abandi. Awo nno we wasibuka enjogera eyo eyakyaka ennyo n'okutuusa leero. Bandi omutegedde. Dalimbozi tebankadde.